Amachaga leo tuisemu kwa mka gym, kwa inzo kaita ka gym, neka fitness training, chitegeza wena uosinzi do ino balu mbango li fit, engumi okuisa amuru gayo na hivisiga dechi ino kuwa fit, omukuru uri ya ili asoka uvile kubantu, sebo buza kubantu. Woyo, uhuu. Amani manji. Manji energy. Mino mubi kola mutia? Just mwana kuwa mubu deno jano li kola. So ge manyi. Julia chiri chitia. Kubera fit tewali eri kirala. Aya bas. So embera yeyo otunulira set kat labo mukuru ono. Abamulaba empale zezo zibakoleramu nayenga. Setting abo mujiraba echali busy but above all nga sine yongera yo Julius nyaka tutunulire biri abini mweno. Pro Max ali atya. So kumbule ku Pro Max. Pro Max ya tambulira dala tan detuna mufuna mubuzivu. Pro Max ono ngeje atambulamu ngeje bitambulamu amanyi gage yongede Pro Max kuba twalabye ebutambitambula ku mitimbagano bitufu ye mwenga musanze abalala basiyemu sibimanyike uyu muganda wange sibimanyike siye tobimanyike Julius sibimanyike tata njagala kujja ko kabuto kana mabantu bamvuma akabuto anje lero inakuja ne tulikola Akabuto ntwala banga kyo kujaka akabuto kano. Eh mwezi gumu ku miezi ebiri kaba kagenze. Nina ku maintaining anti akabuto kalemo okudda. Kera kuduka. Amanya. Amanya oyogera kole badman eko. Badman eko. Badman niko. Niko. Ebintu bino bya fitness training no training abantu banga kibyo limazemo. Ndole demo dala ndimo miaka 10. Miaka 10. Che kipi nze goli fit toge jatokoka. Sike ja sikoga. Umubiri gusika. Nawe chimanya bafango ntuli bakambwe. Bisho bisala. Ache fumitako. Ache fumitako ya kulachi. Kwe chish fumita. Atati ya kufa. Wajie mpola. Kuli bakambwe. Kali. So Omuzadde nkwanjulira amasomero ageegulidde erinnya mu kugunjula n'okubangula abayizi ku mutendero gwa nursery, primary ne secondary, ye Hope Junior School ne Hope Integrated Secondary School agasangibwa ekyetume mu disitulikiti y'e Rwengo ku lw'embalala. Hope Junior School tutwala abaana okuva ku baby class okoma ku ky'omusanvu ate ku Hope Integrated Secondary School tulina one A level nga tusomesa n'ebyemikono mu kadde kano okuwandiika abayizi kugenda mu maaso okuva ku siniya esooka okoma ku y'okutaano era ng'abaana basukkuluma ku bannaabwe mu nkola y'omu kibiina kw'oteeka ne baamule kwa bawe wa basaris esimo tuli ku 0703 45 230 ne 0 3 5 3 5 0 3 5 5. Kwa bantu nkufuna otawanika tekunemeseza atenda bakuntu siza wanje. Okay. Kuntu siza wanje nti okuba omukambwe tekimala byonna abasinga abayita abefula bakambwe si bakambwe. Lupinzi nyinza okuba ndi mukambwe n'okusinga aba bakiraga mu kamera. Naye nga justi nti nakakana kati omuntu okukuza enviiri nga zino abalasita abasinga tuba tukakkanye. Kuba ebiseera ebisinga abantu abatalina nviiri babasiba nnyo. Kati nze nsooka n'empa ekitiibwa kyange eky'obulaasi mwe abalasi tuli bantu bakakkamu nenzikakkana. Naye nga kitegeeza tekitegeeza musikolangako ku bibi. Nali nkozeeko ebyo ebisinga abaabo bolaba biraga mu kamera ne just kwekkakkanya kinobeera omulaasi nobeera mwetowaza eri omuntu nti obulaasi nabwo ddiini. Jjukira abalaasi tebayiwa musaayi. Naye ate wonzijako ennyo lwakuba kati abasinga bandaba mu kamera n'obugonvu bwange oba n'okuba nti ndi mutono
inzo kuloza ndi fara siri fara era ogenda ke wafe mu kitolo nobuza ko mu kitolo nsambya nobuza abataka bawo basobola kukubulira history wange nabanda bakonga ndi muto basobola kukubulira history wange yali mubaya yali kibanda yenyini nanonyezebwa ko station zegundi zonna zonna eze Kampala Kabala kalaka twe. Nayo tuka nokaka nano labanga twena je kigenda. Bagenda ku kuba masasofe. Kitegera. Wabira ko bakatera abasinga. Nayo bivamu. Okay. Nola banti kati nzize mu kino. Nokakana kwekakanya. Okay. Kati nzize nabanga kino okunzi kakanya bwali kuba bulasi. Nti bakusala ke mviri baba kutyobodde. Kati wino kuuma emirembe okubanga osigale n'ekitibwa kye kyobulasi. So ngatuduka bili abili mwena chosen k asik endonga eliyetya era kye kipya ekijja okuva joli onine nyimba zengendo okuta naye sigenda kuzita kugundi ku pressure kubanga we nkugambye nti nze siri nyo ku muliro nina music omulungi rupi nga wemba mutadda kuba hit naye siri ku pressure kati wemba nga ntanga ne mukama wanga atakitegeza mba competition So wembanga wendi ndi contented kuba wendi si wabi kifo kyendi musi kibi ne wendi si wabi nti nsobola okutera ku pesi yange kitegeera wenjagali desosi mu competition kati nina okwasaganya nina bukwasaganya kampu yujo kwasaganya kampu ati nange nabere nnyo ku music wange kitegeza kampu mbangi soliridde kati nina okusigalanga ndi mu music naye ate si nnyo kuba nina kampu yokukwasaganya nga nze n'obuvunaanyizibwa n'omuyimbi asinga okuba wakabi gwe nina okwasaganya abayimbi bonna abalimu nina obakwasaganya ne bapeople betubeera nabo so obaka obusembeere bannayuganda endongo bagijjawa abaagala okubookinga omuyimbi alien bayita ku kikuba abamu bagamba enamba ya alien yavaako abamu bagamba teyitamu so abamu bookinga bayitawo abaagala omufuna for interviews ne shows bamufuna batya abaagala okumubookingira bakuba ku namba yange esimu ebeerako ku social media andozi zosina eza alien kweri n'ezange kweri omuyimbi si kirungi kwekwatira simu bantu batawanya ababuuza obota simu yo gizizaako ng'omuyimbi osobola obuteebaka n'abantu bakujja emize osobola ovuma abantu bantu bakubanga akubuuzaako obubuuza ekitegere olina kubira nga akugambye ebyekisuka ti kiba kirungi omuyimbi najjako essimu n'afuna bimukwasaganyiza kyova olabeera obuvunaanyizibwa yabumpanga we nkugambye nti nekkakkanya newoyogera kyoba n'onvuma nsobola nze okuddamu bulungi nti omuyimbi talina kukwata simu yagijjako nakigendererwa nga bamutawaanya ate omumanyi musajja mukambwemu kati bayita ku mikutu gyange Chosen K owandika muwandiisi Chosen K mbaba nfuna kale tukuyanziza atukobera ku mikutu subscribe yako na kade exclusive interview eno ku Kaungeze Express start 5 to 7 tujja kuwanga eda kikanga 2-3 ozifune mnenga ku mitimbagano ku YouTube ate final kufunira la party singo bunene then ku search of course ku TikTok account na tuteka yoka party na kika 2-3 no tunuli ache chitambla tambla nenga Chosen K kutubade na kuva mfangon camp joinzo ita fangon forest pro max top 10 pro max 2-2 mwena weba batambule n'engombo anenga basinga kwagala sente bwe kinakyo yagala okujja obagamba epesa oba omunnyo gulina okubaawo laja poni osoft bali ne timu wano musaya tumusanze akolamu bakoca babali wali neera adamu kolamu so yenna mwesimbamu esimba mu kampu yagala okulumba kampu engumye baawo oba okasika omukono akubaawo kitegeeza olina okujja nga weesibye nnya si bbiri ng'enjogera yedda we yali kati njogera ya bintu bipya okolamu kaddabo n'oba ng'oli munnya So now since the Bambita Rupi na nyinkabini na nyinkabini industry Amanye ya guwa litaba pia litaba lidako Miss Samba litabili ya bili mwena King of an IC, CRP promotion, countdown jeno Gona gange, so laja poni osof old skirt Ukoli ya video ne audio ne promotion Ebyenja ulu, batu ita C Media Films Oksiangwa Freedom City Saja ya shooting chifana nchitambla wechit Buruwala wechifana nyecho nechitambla mita old skirt C Media Films Nefa ataba RP music promotion Netukua tendongen, tuchi promoting Aku TV ne radio, ne wonao kweto Uda guanga yona, so now since the day Nkwaniza thank you keep it locked subscribing tukone kare tuongere kubanga tuchivuga thank you
Omuzadde, nkwanjulira amasomero ag'egulidde erinnya mu kugunjula n'okubangula abayizi ku mutendera gwa nursery, primary ne secondary, ye Hope Junior School ne Hope Integrated Secondary School agasangibwa ekyetume mu disitulikiti y'e Lwengo ku Lwembalala. Hope Junior School tutwala abaana okuva ku baby class okoma ku kyomusanvu ate ku Hope Integrated Secondary School tulina one A level nga tusomesa n'ebyemikono mu kadde kano okuwandiika abayizi kugenda mu maaso okuva ku siniya esooka okoma ku yokutaano era ng'abaana basukkuluma ku bannaabwe mu nkola y'omu kibiina.